Obote yali musajja mukozi mulungi yali nationalist nga ayagala eggwanga lye Uganda yonna ekizibu kyali kimu wano mu Uganda Abaganda bebasinga okubeera ba nationalist kubanga baagala okukola ate baagala okukolera bannaabwe baaniriza abantu bonna nti olulu lwaffe baba bubbi kati tutandike olutalo nduumira abavubuka semwogere n'agaani nedda abantu bajja kufa bangi nnyo bwe bagamba nti muli bankwe ate naffe batukolako enkwe n'abaganda babakolako enkwe kwanitiza natera olunaku olwaleero mu mboozi yaffe eya musajja mukulu Mujjumba Joseph Balireete olunaku lwajjo twalabye mu kitundu kyaffe ekyasoose ng'atunyumizaako olutalo olwajjako Pulezidenti Idi Amin Dada kakati mu kitundu kino nate ali mu kutunyumiza okusinziira ku ye mukulu Mujjumba agamba nti Pulezidenti Milton Obote yali musajja mulungi ayagala ensi ye obula waliwo obuzibu butonotono bwagenda okubeera ng'atuwa obwaleetera musajja mukulu ono Obote okubeera ng'akyayibwa n'okugobwa ku bukulembeze bw'eggwanga ateekako okubeera nga ayongera okututemeratemeramu ku nsonga lwaki Abaganda babayita okubeera nti basajja tebaagaliza basajja bankwe musajja mukulu Mujjumba musajja Muganda era nga mukulu naddala mu Buganda ate nga musajja mukulembeze ayongera okubeera nga atutemeratemeramu lwaki ebyo byogerwa era amazima ge galiwo okusinziira ku ye nga bwagalaba Zerubega Ibrahim Kasinga atakajjo bunaku wabula njala kubeera nga nkutegeeza nti mukalazi ntume nkutumiddeko nnyo bwebali kubeera ng'onyumirwa ebyafaayo Ronald Kakoza Buwembo Ibrahim Serugo Kasim Kakembo Tom Tamale Gerard Majira Kizito Zubail ne Kinshan mwebali kubeera nga munyumirwa ebyafaayo teekako n'abalala mpola mpola buli episode tujja kuba nga tubaako abantu betu nokolayoko abatonotono abanyumirwa ebyafaayo bino wabula Francis Kabuye yategeezezza nti lwaki nzikiriza abantu aboogera ebyobulimba okubeera nga nate bavaayo ne bawabya eggwanga musajja mukulu Francis Kabuye njala kutegeeza nti okusinziira ku mukulu Mujjumba agamba nti yes bwe bamala okugoba abayindi sukali yakendera muko wa production wa sukali yakendera muko naye nti sukali n'oyo yali asigaddewo batandika okumukweka abamu ku bantu abali mu gavumenti ya Idi Amin saako n'abaali bamulwanyisa era nti y'ensonga lwaki abantu abasinga obungi abaali bakwese sukali ono nga bamutadde ku black market yabakwatanga era tebaalutondanga mpoziko nange okwongerezaako ku nsonga eyo mpoziko okwongera okutangazaamu nti bintu bingi nnyo ebyakolebwa ku mulembe gwa Idi Amin naddala mu kaseera ako nga bamulwanyisa ne bantu bye tutategeera nti byali bikolebwa abantu bamulwanyisa nga tulowooza nti byali mu gavumenti ye ekyokulabirako ekirala ng'oggyeko sukali eyali ateereddwa ku black market ekiseera kyatuuka emmwanyi za Uganda ne zigobwa katale ka ggwanga lya United States of America naye ng'ekyo kyakolebwa olw'ensonga nti abaali bamulwanyisa akaseera ako abaali mu ggwanga lya Tanzania tekako n'abatono abaali wano munda mu ggwanga lya Uganda be baakolagana n'abamu ku bannabyabufuzi mu ggwanga lya Amerika ne bagenda ne bagenda Parliament y'eggwanga lya Amerika ne baga etteeka eriwera emmwanyi okuddamu okuzigula wano mu ggwanga lya Uganda olw'ensonga nti baafuna obutambi baafuna ssente ne bakubaako omuntu gwe bagulirira mu TV y'eggwanga kati eyitibwa UBC baali balina obutambi obwali bwakwatibwanga nga abantu abamu batirimbulwa abaakwatibwanga mu bikolobero ebitali bimu nga bateekebwa kalabba akokubwa amasasi bwe butambi bwe baakozesa bwe baawa bannabyabufuzi mu ggwanga lya Amerika bwe bapresentinga mu Paalamenti ne bagenda maaso n'okubeera nga batuukiriza ensonga yaabwe era emmwanyi ne ziwerebwa okubeera nga teziddamu ggula mu ggwanga lya Amerika so ebintu ebifaanana bwe bityo byakolebwanga naye ng'abantu abasinga tebaategeranga baani ababikola oluusi abasinga baalowoozanga nti gavumenti ya musajja mukulu Idi Amin yali mu kubikola so kulu Francis Kabuye njagadde kubeera nga nkutangazaamukko
Mpozi ko kuongera kutangaza munti emboozi ya musajja mukuru ono ya Mujjumba bwe nabe wedde tujja kuzaako emboozi eri mu kkubo lyerimu ngeyogera ku bizibu eggwanga lino bye liyiseemu economic war eyaliwo era mu biseera bya Idi Amin ateekako n'ebintu ebirala bingi nnyo naye nga bino twazzeeyo nesisinkana musajja mukuru Ahmed Lutaya eyasobola okubeera ngaatemeratemera mu bintu bino. So emboozi ya musajja mukuru Mujjumba bwe nabe wedde tujja kugenda ku mboozi ya musajja mukuru Ahmed Lutaya ayongera okubeera nga tutangazaamu kwagaliza okuwuliriza okulungi n'okulaba okulungi okw'emboozi ya musajja mukuru ono Mujjumba. Amayumba bagamenye tebaayerekanga nyumba nzigule. Omanyere ayongera abasirikale bwe baba bulumba akolanga ebyambyoni naddala ku bakazi naye nga abatanzania nabo bali mu disipuliini bwebaba wabiranga nga babavunaana kakati tukomawo batugamba bakoze enkambi ekabwoko webattiranga ebisolo kakati abantu aba emitima emiruvu bajja eno okufuna bwebaasalanga nti nga bajja mu kibumba n'ennyama zino embuto ezo nga bazigaba bagabira abantu nga bagenda bali era abantu abamu abagezigezi abakujukuju bajjanga ne bafuna embuto ne bagenda ne batandika n'okutunda mu byalo ebyenda ne batandika okutunda mu byalo era ne tubeerawo ngolutalo lweyongedde maa olumuulira ba Tanzania temumanyi olumuulira ba Tanzania kati betuliko obote temubawulira temukola era twasooka kubatya nnyo mmotoka bwe yayitanga ate bwe bakutunuliranga nga bakutankanamu nga bakuyita jangu ne bakubuuza ebibuuzo bingi nnyo bwatamatamangamu nga bakala jangu nga bakutwala nga bakwongerayo bangi baabongerayo abamu waliwo omulamuzi wa fao baamuyitanga Nassan baamutwala e Tanzania eri wala ne tulowooza nti n'okumutta baamutta naye waayita ebbanga nga n'olutalo luwedde tuba tuli awo ng'akomyewo omulamuzi Nassan naye tebaakola nnyo fujjo lya kutta bakutemula bantu talunga lugenze naluwedde amini ne bamujjako ebidirira mu abimanya amini bamujjako obote nadda mubirabye olweno mwe mulinga abitaba kuwata ko muulira biwulire oba waliwo ne wane buguma omanyi mu bintu by'olutalo abamu babuguma abalala ne batunuulira nze omu ku baali batunuulira obutunuuliza ebiddirira kubanga ebyolutalo tobeera oba teweekakasa ddala onoavuddeko naye addako tuddirira ki obwavu bwaluma abantu abantu baagenda baddamu okupiikinga mpola naye era abamu baba battibwa mu process kasi abakugambanga nti oyo musajja abasajja abatanzania bwe bajja mu biseera ebyo kasi tabalabanga omuntu azimbye ennyumba ennungi nga bamugamba nti oyo musajja waamiye ennyumba ezisinga baazookya ekizookesa nti oyo wa gavumenti so bambi eno mu Uganda abantu bali free okuzimba n'okukola gundi economy yaffe teri controlled nga ey'abatanzania bwe yali omuntu akoze nnyo afuna nnyo asobola okukola kyayagala n'azimba ennyumba ye yakalina naye eri si bwe kyali mu biseera biri nga tomala gazimba abantu baavu babakuumira nnyo mu bwavu e Tanzania kakati bwe baalabanga ennyumba ennungi waliwo ennyumba ya muganda wange bamutanga sali
aloizi yekalisizo yali yategula nuyi nyo saje ne bajiteka mu ne bajiteka mu akasoli ne kagwamu inyumba nyingi bazo cha tebazo cha lwa kubabali ba ba ne balozanga bagambaga tyabo ba government biba bisent oba biba wagira amin iracho vola baba amuchayisa nyo abantu baffe batandika kupikinga mpola ate wano mu Buganda Obote ekyamuletera obuzibu yali musajja mukozi mulungi yali nationalist nga ayagala egwangalie Uganda yonna ekizibu kyali kimu kutawanya Buganda kujjako bwakabaka kakati bwe yajjawo obwakabaka Abaganda ne bamukyayira ddala ne bamukyawa nno naye ye nga ye yazimba nnyo eggwanga lyaffe Uganda bwoba ogoberedde waliwo project gye kola yali yazimba amalwaliro agakalina 33 mu Uganda yonna waliwo eddwaliro eri eitozo waliwo eddwaliro eri Nakaseke waliwo eddwaliro eri Egombe ago ge gamu neri ddala liri Bugiri olaba gakalina 33 nga agezaako era okuleeta ebyobulamu eri abantu kumpi nabo naye ekizibu kyali kyakutawanya Buganda era omuntu yenna atawanya Buganda webale kunyumirwa byafaayo naye okimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu Butemba naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka n'olwekyo ezo zeewale nga weesiga ropa free mosquito repellent tewali ensiri ejja kuluma ropa free mosquito repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga afriaka ewandegeya spring ne kamkea ku Wilson Road ne mega supermarkets opposite Old Tax Park Negaden City. Era omuntu yenna atawanya Buganda afune kizi. Abaganda mwe temwagala nkulaakulana. Enkulaakulana tujagala. Tola omusajja bakugambye nti mulime mwanyi. Tebalimye mwanyi enyingi bwe zinaba enyingi ne zifuluma ate abantu ne gavumenti tefune sente Abaganda bwe batayagala nkulaakulana abeekulaakulanya powesa togiraba Abaganda baagala okulaakulana ne bakulaakulana ate ne bakulaakulanya n'eggwanga muli bankwe temwagaliza lwaki ogamba bwoti Bagamba nti muli bankwe. Ate naffe batukola kenkwe. N'Abaganda babakola kenkwe. Waliwo. Si tokijjaamu nnyo. Tokijjaamu nnyo abenkwe. Tewali gwanga litaliimu nkwe. Abenkwe babeerawo naye tebabagaana kweyongera mu maaso. Abenkwe babeerawo bwe muvumbula olukwe ne mulugjamu ne mweyongera mu maaso. Bwe muvumbula olukwe ne mulugjamu ne mweyongera mu maaso. Hii. Ne Busoga gy'ebiri neno mu Western gy'ebiri. Lwaki mwe musinga okulwanagana Baganda n'Abaganda ne mwevuma ne mweku? Abaganda wano mu Uganda Abaganda Bebasinga okubeera ba nationalist kubanga baagala okukola ate baagala okukolera bannaabwe baaniriza abantu bonna gwe bw'oba oyagala ate okugoba munno atali Muganda wano nga bakunyiigira muli kakoli naye ate bwe tugenda mu bannaffe abalala ate mutebakyagala
futuba aniriza ne bakola ne baba bulungi ate mu process ate ne batuwe fulira eh ne batuwe fulira ne batumme bifo naye wano olaba ne kakati mu government ya Buganda mukyalimu abatali Baganda bebawa obwa minister ne babawa kuva ku muyindi omuyindi oli bamuwa ekifo mu government ya Buganda nga naye abalibwa buza Dawudi Ochengi tebamuwa ekifo bana bannaffe abannalwanda wano abasinga obungi nze taata yakozesa akabasajja abannalwanda 10 mwabo ekasaali wali ennimiro ennene nga waliyo 7 mwabo waffe nga wali yaga 3 naye ye teyabanuganga Mama, we have got to do from the middle, back and I never form, but never come, never Never began to try to sort of trouble and a wound in a wadi way. In song, he always is Anga Karagan. Oh, Lumotavavi Ranga by Yunju knew. He Tavavi Ranga by Yunju knew. He go Oyagamuta Tadimu Yonjo. Nayate. Omuntu waga kibicho uwo wali omumyemmere himmere jeri gendo fumbe hiyo olie nange sikugobye bibyo bikola bulala nange mbikola bulala eh onyiza mungalo noko no samula nze nyiza mu kiwero tewali njabulo Obero wandura marusu. Nze kakati katugambe sinyo mindi. Neye isinga abantu abo banywanga taba. Ate taba aleta marusu banji. Omuntu nakola ki nafujja. Nze nokutusa kakati omuntu bwaba afujja marusu mpulira njagala kola ki. Kuchiche. Ne bwabera wangi. Mugangundi hey na ye Buganda eno hey Buganda eri mukugenda maso oba eri mukudda mali Buganda kakati njagala ogoberere budget ya Buganda omwaka guli yali mmeka no mwaka guno yali eri mmeka kakati awonze wenzigira ne kugamba Ntine panafa kwa mgovernmenti ya wakati wa kugamba. Hey. Nti mwusanfu budget ya vila nga weka. Nti eno ya denene. Hey. Nihete koze kwenkani. Soko ulirize. Echi soka. Wano mu Buganda. Okujja koyo ayagala okukola nasi wa mukangi. Boyingira pewosa. Okula okulana. Akugambye lime mwanyi. Alimye mwanyi akulakulana mu byenjigiriza Ssaabasajja ataddewo scholarship ekirala ne university weeri era ne scholarships mweziri ekyenjawulo ekiriwo nti ensobi gye bakoze bo tebasosola bagoberera wali abasosola nga bawa scholarship basosola ah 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 ah
nze ne sikusosola gono yongera maso kunsosola ani abafirwa nza atasosola ngatoli abera nsosola nze nvasifirwa soloko bali bagabira bangu namwe mina kuwa aha ne wana atesu tusosode ebo tuka abantu ba Buganda oba ebintu ebyo twetaaga okubyegendereza enkolagana otyo amasaza bagazimbye wano ewaffe ebuddu ekizimbe ennyumba ya Pokino makula era Katikiro asuliridde okuleeta Ssaabasajja Kabaka amukwase ennyumba ye Pokino ne bwajja olabika nga waliwo ekiriwo abakulu abaddukanya emirimu gya Buganda abawadde entambula n'okubakozesa emirimu bulungi bagikola ate enkulaakulana eyo eriwo esinga eyo evudde ku muntu wa bulijjo okutuusa ku bakulu bali abeeri ebyobufuzi Buganda bagijja mu ki Buganda kwagamba ebyobufuzi biriwa ebyobufuzi bino ebyobukulembeze mu gavumenti eyowakati tebigenda kwongera ku kwawula Buganda kwawula Buganda ku gwanga eddala ku gavumenti yo yennyini okujawula yawulamu kubanga kati ebiriwo obimanyi ab'ennyumba emu be bali mu kkoonagana awo wali obuzibu awo wali obuzibu ate era njagala wetegereze omuntu bw'aba asekeeterera anoonya oyinza okulowooza nti aba Buganda bufe tweryamu enkwe naye wayinza okubeerawo obulumbaganyi obuli ku obutalabika obulumbaganyi obutakola ki obutalabika naye ng'ate ffe tetubulaba abantu ba bulijjo nga tetubulaba olumu tuzibirwa tuziba amaaso olw'ebyensimbi oli ne bamuwa ssente ne bamuwa olukumi olwaleero enkya sukaali n'alinnya nga ali ku kakaaga naye olukumi lukugaza ki olwo olwaleero lw'olowoolezaako bwe tuba tuli ku gundi ku bulamu buno tuteekwa okulengera mu maaso abavubuka b'ennaku zino oba kubulwa mirimu emirimu gibuze naye bwabula omulimu bwabula omulimu aba talina wadda baba mufunziza abeera n'obwetaavu sente zonna ne bazikola ki obusente obwo ne bamulimbalimba ne bumukozesa ekiki kyatandikoze so waliwo ate abagagga waliwo ate abavubuka ab'ennaku zino naddala ab'ennaku zino bakola mmere ya leero tebalowoleza mu maaso ate n'abavubuka abamu abasomye bwafuna digiri oba qualification yonna ayagala mu mwaka gumu abenga aguze ploti abenga azimbyemu abenga aguze motoka abenga awasiza embaga makeke mu mwaka gumu ezo sente zivaawa wawulira nti bamuwadde omulimu yabuuse ne miliyoni lukaaga ali mu kukomera so mu biseera biri omuntu yagambanga nti ha oba mu myaka ng'ebiri nja kubanguza eppuloti
oba myaka ng'ebiri emirala nteeketeeka okuzimba emyaka emirala nga 12 mpase n'ebino byonna byagala mulundi gumu ne bwe bamukema okumukozesa ekikyamu akikola olw'obutalengera mu maaso ate obulamu bwe ne bugwa mu katyabaga olumu n'akomaawo olumu n'afiira mu process eyo olumu n'afiirwa obuntu bwe obuntu dignity n'agifiirwa nga tebakyamulina mu bwesige nyogandi awoyo kale ebintu ebyo byonna tuteekwa okubyegendereza abavubuka bonna naddala nabana aba Buganda bateekwa okwegendereza n'okwekengera omulabe ayinza okubakozesa ebikyamu n'okumalawo enkolagana n'obumu obuli mu Buganda. Lwaki Buganda buli kaseera kuva mabega Winston Churchill bwe yajja wano yagamba nti Uganda is the power of Africa. Dulu. Naye nga liva kuki? Liva wano mu center. Buganda. Buganda okuva emabega. Bali balina system. Obwakabaka bwa Buganda bali bulina system. Nibindi byeru si bigoberera system ya Buganda. Va ku mutongole, genda kumuluka, va kumuluka, genda kugombolora, genda kusaza. Bino biri kukopa Buganda. Bansasi, bino biri kukopa Buganda. Byonna ebyo muluka, byonna. Byaliwo. Omutongole, ow'omuluka, ow'egombolora, ow'esaza. Naba masaza ne batuka emengo. Yes. Buganda basanga nabali abajja abazungu bwe bajja ne balaba. Ne balaba nti waliyo obwakabaka obuli mu centre eyo obwefaananyiriza ku ki ku kingdom yaffe ya Bungereza. Basajja bagunjufu. Bambala embugo ebintu byabwe byonna biri mu system of governance era kye baava basikirizibwa okujja wano ne basooka okukolagana na bano ne bagamba nti kale katugende n'eri naye mugoberere bano nga babeera barifaringa ku ki ku Buganda kakati mukola reference ate era bali bwe bayagalanga ku resistinga Buganda kuva dda nsi nwanyi baakekezanga ennyago basajja bali bamanyi defense baakekezanga ennyago ne bawamba yatandika n'amasaza asatu neegenda ng'egejja egejja wano olaba wano ka muswaga ekoki mirambo obakabaka bwa Tanzania mirambo yali musajja mulwanyi wa amaanyi yali ayagala kuwamba kooki kakati ka muswaga naye kolagana ne kabaka wa Buganda namugamba sebu nyambo ntase ka muswaga nyambo ntase mirambo on protecting inze njya kubera wansibu nga nkwatagana bulungi nawe era bwe gundi mirambo bwe yawulira nti eje lya Buganda lijja bwe yakoma teyadda nonda protecting ne bakola endagando tontabalanga siri kutabala kakati bino byonna byemulaba
Kamuswaga sigamba mukuru nti yerega naye agezaako okumenya endagaano eri naye nga ebyo ebyaliwo byaliwo yataasibwa obwakabaka bwa Buganda. Kiraganga abakulu mmwe temufudde ku miji gy'emito kugibuulira ebintu bino kubanga bangi tebabimanyi. Musajja wattu ensimbi y'ennaku zino yeremesa bano. Abantu tubabuulidde abasajja bawandiise ebitabo wano mu Uganda tewali bawandiise bitabo nga Baganda biriwa ijibiri ebitabo webiri ebyafa bya Buganda tebiriwo enkuruze wano balina ne dictionary namba mu bugunjufu Buganda ekyali olulimi Oluganda teruli manyiddwa mu nsi yonna. Kakati ate nkugamba eki onoogamba omuvubuka asomye nti alemedde okusoma ebitabo ebyafaayo bya Buganda CBS TV zisiiba zoogera ku byafaayo bya Buganda ebintu byonna mu Buganda n'enswa okukomaga byonna embugo ne Baganda ennima y'emmere enfumba ate kiki empisa z'Abaganda za bugunjufu bwereere wabula ffe kakale ate tukoppa by'abazungu ebintu ebirimu obuzibu ebintu ebituleetera obuzibu ebintu ebireetera ne kakati n'omukulu ebimuleetera obuzibu wano mu Buganda omuntu yalyanga ebisiyaga sibanga gundi mu Bulago ne bakasuka mu nnyanja. Buganda ekyakulembedde omanyi Buganda njagala kugiyita katiko ettaka ne balikaluba litya naye kokajjayo muki omutunzi ogenda okulaba nga ettaka likoze ki lyatise nga kavuddeyo nga wakati mu kkubo gwe ne bookalinnya Kabaka akoze ki kavuddeyo ekaga nti ndya bwe kaba kaliibwa ng'okakula ng'okalya kwekweyambisa ebyo ebya Buganda naye bw'okanyiga obunyizi nga obadde okamanya okukalya oba ofiirwa bufiirwa. Buganda enaasukka wano weeri nnyo yakusukkawo nnyo yakusukkawo nnyo Buganda yakusukkawo ne waliwo Omungereza yagamba nti look for a pence and the pounds will look after themselves. Look for a pence, unit y'ensimbi entono. Ti osimuni kakane ngafo wano twaberanga ne simuni. Gwe nonye simuni. Naye empapula zijja kwekola zyokka kubanga esimuni zijja kuba ziwera ne zikola olupapula. Kakati ffe tudde ku kukola Abaganda nze mbakubiriza kukola tulime mwanyi zaffe tulime emmere yaffe ekimu kubisinga okuwa Buganda enkizo mmere nga temukyalina matooke gava eri eri n'eri emmere wano mu Buganda weeri emmere wano mu Buganda weeri emmere yonna mweri eva bali emmere mu Buganda muno mweri emmere wano mu Buganda mweri ndeka kudda mwebi ennima yokka kakati yesigadde okimanyi bulungi nti baatuwa dudu bitooke natte ebitooke byaffe
okimanyi nti ekyo kyali kigenderere emabega eyo okutta ebitooke batuse enjala naye ebitooke byafa eggwanga lya Kabaka teriggwa mabega. Njagala kugamba dudu teyamalawo bitooke ebitooke byasigalira byebiri nze nange ndava nima yokka singa tukyusaamu ennima kakati twajirwa okufuuyira kuno bafuuyira ne bafuuyira ne mu bitooke noddira waliwo eddagala awo ndyerabidde bw'olifuuyira omuti gukola ki guvunda ne bw'olifuuyira ennanda kakati oli ayinza agala okufuuyira ennanda eri mu bitooke ate n'ekitooke kivunda eddagala eryonoonera ddala ekitooke n'emirandira n'omututumbu kakati bw'olifuuyira oba oyonoona kakati ennima eyo gye tulina okukyusaamu mu bitooke tuleme kukola ki kufuuyiramu ekitooke tukitemere tutte ebiwuka nga tweyambise eddagala eryo erisoboka ate n'enzita y'ebiwuka yaffe eyedda naye emmere tugamba nti emmere ejja kuva bweru emmere muno mweri n'ettaka tusobola okulidabulula nga bwe batugamba ennima ey'omulembe obukyayi kituufu obuli wano bwe tuwulira obuliawo n'awamu obulabikira obuli ku Buganda bubeeraliikirizangamu abakulu lwaki tetweraliikirira obukyayi obwo bwabaawo naye era Buganda ekyagenda mu maaso nze nsuubira nti waliwo ogambye nti Buganda yali nnwanyi si ekyabakyaya kubanga waliwo n'abagamba nti Buganda eno yeyasingira ddala okubeera ng'esaasaanya enfuga y'abazungu mu bitundu ebirala nakyo nekyongera okubakyaya neeyongera abantu abo okubeera abagunjufu omanyi ekyaleeta abazungu okujja wano bugunjufu bwa Buganda kakati egenda okutuuka eri ng'abasajja bakola byabwe okuttingana okukola ki naye wano waaliwo ne kkooti ya kisekwato giwulira ekitawuluzi tokiwulira naye bali baalwananga ne battingana nga bikomaawo omuntu wa kintu tamala gafa oba waliwo enkayana nga babatawulula bagenda mu kitawuluzi obugunjufu buno bwe bukyayisa Buganda okubeera fawunda y'obugunjufu ate abazungu ne babeeyambisa okugaziya obuki obugunjufu weebuuze omuntu atta munne n'atavunaanibwa aba mutuufu nga society community temuvunaanye twabaddemu ne mmanga eggulo poliisi yazze ababbi ba pikipiki omu bamwokera wali emitala wabaddewo akagiraawo omuntu n'amenya edduuka n'akomawo ng'ayambadde engoye z'omu dduuka eyo naye ne bamwokya nebaga nedda okwokya si kituufu omuntu bamukwate bamutwale mu kkooti engoye zino wazijjawa ate n'abalala ababbi bali baba babaleseeyo naga nti singa twamukwata bukwasi ne tumwogeza n'ababbi bali abalalaera bakomayo ne bagira kakati baadde bakasima ennyumba nga mukaaga n'ate nga bakola mu nkola yeemu kitegeeza bayinza okuba be bamu
kakati ono bwe bamwokezza tetwasobodde kufuna balala bali timu ya balala okuttingana wali si kintu kya bugunjufu era kyovola abantu abamaga nti no nkigambe ntya wono nokugenda olina nakubako obululu nogenda no twandika okuleta olutalo nagenda mu koti siza amazima naye ekoti ogenda mu koti nga siza amazima ekoti zezitabera za bagunjufu enzo mugunjufu nzize nzibiddwa mpabyo musango gwange ekoti zilibwa zitabaza amazima zezireta obutali bugunjufu ezinza n'okuleta obutabanguko emabega balinga Obote amini tanamuwamba tanamuwamba waberanga waba youth bisiwingi aba youth oh nga baka nga uwepanga kuwa youth nga bakola mirimo ki bakita bakole ebintu bayagalanga okola ebyenkulakulana naye nga bafuna resistance naye nga we youth asobola okukola ekintu kyonna asobola okukuba omuntu asobola okwagala okusibisa oba okusibisa tituli muwagizi aba youth abo bakola kinene nnyo nabo okukyayisaani Obote kakati bwakoma obaga nti ha nga tulabye akomyewo akomyewo era bwe yakomawo bingi ebyabaawo sagala nnyo okubyogerako naye njagala kubifunza nga oyita ojoka afudde Museveni mutandika omuwulira ddi Museveni Yoweri mutandika okumuwulira ddi Museveni tutandika okumuwulira nga atandise UPM ekibiina kya UPM temwamanya akonti y'omu ku baali mu majega aba Tanzania Afabamu nakiwulira yajja nga bali mu jeri aba Tanzania nakola ki ne batuuka eno ne bakola ki ne bakola ki ne bawamba najja nga era muntu waani wa president Obote era muyizi bwe era muyizi bwe kakati naye nsuubira ye mukulu yali ayina enteekateeka ze hidden agenda ate ajja akole bintu kakati wano beyambisa akalulu atandikawo ekibiina kye nga bamaze okuwangula atandikawo ekibiina kye UPM bw'atandikawo ekibiina kye nga wabeerawo n'ekya UPC wabeerawo n'ekya DP ne CP kakati bw'atandika ekikye tekyali popular tekyamanyika nnyo naye gyeyesimba ne bamuwangula naye yafunayo omubaka omu yali wetoro kakati ne bakola ki ne wabeerawo gwe babbye obululu DP bagibba obululu
Chenji jukira kwa DP, babaji bonguru. Waliwo yali akulira abavuka bamuyitanga engineer Drale. Yali musajja wewe sinairo. Mudipi. Yajja mu maaso ga Paulo Kawanga Semogiri. Namugamba. Nti ululu wafu babubi. Kati tutandike. Olutalo ndumira abavubuka. Semogiri naga nedda. Abantu bajja kufa bangi nnyo. Abantu bajja kufa baki. Natandika bali bazize bonanga bazize basungu wadde bamwetolodde. N'abagamba abantu bajja kufa bangi nnyo. N'abawe ensonga bagenda baseberuka omukomu. Ne bagenda. Yali abiddwa obululu. Abantu bajja kufa bangi nnyo. Era Semogerere ye musajja mu ngalo ze atabalirwamu musaayi. Tonjogeza birala bingi nnyo. Kakati. Buno obululu bwabiddwa tuteekwa okugenda mu nsiko okununula obululu obwabbi. Tunule bannayuganda. Tunule bannayuganda. Ebyaddirira obimanyi. Mmwe mwalwana. Nze saalwanako. Lwali wammwe kuva ku lutandikwa ne mu lukomekkereza. Kirulwanyisiza wano. Era ke kali. Akobwakabaka omusajja ono akomyewo era atujoonyese. Ensonga lwaki olaba ne Kabaka ajja. Olutalo lwali lulemedde Katonga. Wajjanaga banne naayite Katonga naggulwa. Nero yongera maso. Kabaka ngalulimu. Echo ndozo mukijukira bulungi. Era Buganda eyambi abantu bangi. Waliwo uloga nti omuntu omufudde eddaala. Bamala okulinnya wali natuuka wali. Nagande oba nange ninyenji je. Eddaala oli n'alisuula n'alimansula ne ligwa eri. Oli yena asigalayo mu biro ebyo. Gwe ng'okyali wano ovuya. Omuganda yagandi gw'owonyeggere. Ate. Abasajja bano Abaganda bagezi nnyo. Bamaanyi nnyo. Si balwanyi. Baali balwanyi emabega basobola okulwana. Ojjukira bakadogo. Bakadogo bano baali baabo. Si ba Buganda. Bakadogo bonna baali ba Buganda. Baali wano. Ne bawangula olutalo. Basobola okulwana nebaga abantu baffe bajja kufa. Tugende mu mateeka. Mu bannamateeka nno oba wali obagenderedde. Bannamateeka abasinga amaanyi bali mu Buganda wano. Waliwo omu ayina abaana be nga basatu bannamateeka. Professor Sempebwa ayina abaana be bannamateeka bameka? Sijja kulimba. Katende ayina abaana be bannamateeka bameka? Genda onoonyereze.
Mwanyi gali wanga temufuga nga kuna nasiga lya mateka bugwa. Ekisera kye kitannatuuka. Ekisera kye kitannatuuka. Ekikutte obudde kijja kubuta. Omanyi fe tugende mu bya Katonda. Tugenda ne tusaba enkuba. Nika Katundu. Lwaki tetuwa nkuba? Katonda naga nti ye mumbeere ddi mwagala nkuba nti nasindiko enkuba mwe gye mumusabisa ekifuba naye mulaba bwekola. Naye mwagala nti Katonda ffe tusaba enkuba ennungi. Wano mugerezi ya Father God Katonda ffe tusaba enkuba ennungi era n'atuwa enkuba enki. Naye gwe osabisa kifuba. Tugambe Katonda waffe obudde tusaba mirembe era twetaaga okufuga mu mirembe era lugaba ajja kubituwa tufuge mu mirembe obudde kaakati ffe tukola ensobi Katonda atulaba tukola ensobi nga tulonda. Tukole ensobi nga tulonda ne tulonda member of parliament gotulaba nti yamanyi nnyo okuyimba oba yayogere nnyo naye amanyi okuteesa bw'atateesa bulungi eroga nti kali kiki kakati naffe wetuba tulonda bubi Katonda ayina okutubonereza. Kabagira bakola ki? Kage bagira bagoberera ki? Bagira bafugwa be balonda. Oba bafunze bubi, oba bafunze bulungi, naye Katonda alina ekiseera kyajja okutuusa. Aga nti eggwanga lyange lino libonyebonye nnyo. Yali sepiri ya masembe kabali. Yavuga Obote ku pikipiki n'amutwala mu lubiri n'agamba ono yasaanidde mu kifo kya Beni Kiwanuka Masembe Kabali musajja wa nsenene ono yasaanidde mu kifo kya Beni Kakati Katonda waba akyabonerezaamu. Ono yasaanidde. Ate n'ebyeddiini n'ebituleetera obuzibu. Oyo tajja kufuga. Wabula Ssaabasajja Kabaka mwebazaako. Ebintu abikwata nga alaba basajja be. So talaba baddiini. Alaba basajja be. Talaba ddiini. Abadde okyatunuza abavubuka. Nga bye bakola bye gamba bakola n'ebyambyone mu bantu era omuvubuka wa youth bakyamujjukira oyo yali wa youth kati basajja bakulu bakadde naye nga bagali ha oyo yatukoza kagiri basonyiwala nga bokka ng'alaba tacyajja na ku lujjuliro oba mu kibiina abavubuka bali wali ku cupa yaabwe nga ojja
bwakusomoza n'ogira oyinza okukafiira munaawe inakulangira n'oyagala okuleeta luli ne bakulaga n'olwekyo ogambye naye oyita ojja okubwafa bwe njagala okubikuŋŋaanyiza singa ye Bishop Meshayir Kawuma nga bamuleese ennamirembe mu kkanisa genda oyo some yamusomera essomo episo yamusomera Isaya 14 ngubuta tuddaawo yamusomera Isaya 14 genda ogisome hata ngo nomu kola chomu gavana wa Katonda ah mugani nawe yataba nolo kakani nawe ofuse mvunyu ke kanku nokolere yo katono wa nge komerezo mulambo obutera magic Yesaya 18 je yamusomera genda ogisome Yesaya 14 kwegamba ekumalako kwegamba omuntu nga abadde mutemu ne basoma Yesaya kumanya naawe ekumalako ennaku noga nti agende wamma Katonda ebintu yabitegeka mu balanzi be yagiteekateeka naye wanja agisoma nga talina munantu nnunzi ne basoma Isaya 14 yeraga obukyamu bwa sisitemu eyo yonna bwe yali wakozanga abantu kagiri wakolanga bo neerana naawe olya ogenda kufuuka mvunyu nga naawe bwewafuula banno enki nze samariya ebintu byonna ebyo ebyabantu abayisa bannaabwe obubi biri mu Yesaya 14 tolina kyoddamu era nzisaamu nnyo omugenzi Bishop Misaeri Kawuma n'obuvumu bwe yakola oli pulezidenti wa ggwanga muganda we omuntu waabwe yafudde owamaanyi we omuduumizi we yafudde naye Yesaya 14 olutalo ne lukyuka ebintu byonna ne bikyuka ne bikyuka oyite ojja okuyagamba nti nze ne Museveni bw'ansooka okufa tewajja kubeera change of government naye nze bwe musooka okufa wajja kubeerawo change of government era oyita ojja okuba yasooka Museveni okufa there was a change of government enteekateeka za Katonda nze zonna nziteeka ku Katonda tewali ayina buyinza era nze lwaki ntya Katonda Katonda yeesigaliza obuyinza obuddako wali nsituka wano neesimanyi kiddako wali naye ye Katonda amanyi era bamfuluma nyuma nga Katonda wange gwe byonna naye ono omutemu tamanyi Katonda wange nti gwe byonna amanyi nti ye byonna naye ng'eddakiika yonna tamanyi Katonda kyamutegekedde wali alowooza nti emmundu is a panacea cure for all nedda
kakati awo tajja afudo ito joke embere olutalu luno emasaka no lwatuuka olwenara naye lwasinga kuyiteri lwayiteri embalala ne lujja bwe luti wano tewali nnyo lutalu wano twali bulungi olokuba amaje bagazingira naye olwawo lwali lwamaanyi nnyo lwe Masaka lwali lwamaanyi ne bomu emu yagwawo wancyawo awo kabwoka wancyawo mukazukwawo olwekinana mukaga lukasijjagiro helikopta zasuulanga naye nga wali engeri gye baabasalako ate nga bajja ku mobilizinga support muyiza abantu temuleme kubeera na buzibu temutya tujirira era bino byonna okubeerawo n'ebituddiriddeko Obote kutawanya Buganda bwe yaleeta obukyayi ku Buganda singa si bukyayi obwo singa akyali ate Buganda bweba ekukyayi kyova olaba Buganda bweba ekukyayi eva ekukyayi naye ate tebakukyawa na kifuba bakukyawa nogaaba yikiki tebamuka ebintu nebikutabukira tebamuka naye nga bo ebintu balaba bikubildingako okutuusa lwolaba olaba bwe bandiddemu olukwe nedda bakukyaye gwe ebintu byebakola bitegeere bitereezi gwe bwebajjako ebifo ate abasinga wano okujjako okubavuwaza abasinga wano mu Buganda era ekyatuyinulanga mmere yaffe omuntu atalina mmere abeera n'emyabwe mingi ng'eri abantu nebafa enjala wano mu Buganda omuntu ayinza okufa enjala ddala afa enjala olwo nga hospitality y'abaganda yaddawa Abaganda are the most hospitable tribe in Uganda. Owange jangu tulye abulala batibakuyita sebu inatwalireko munne emmere basibabakyala balimya ebijanjaalo muliraanawe n'amuwa nze mukyala wange yalima ebinyeba nagenda okulaba aweerezzako munne noli n'alima ebijanjaalo nga ono tannayengeza naye namuliitira kabbo ate bondi eyo ekyaliwo ekyalimu tewerabira kubeera nga nate oteeka endowooza yo mu comment wansaawo nate n'okusubscribinga kitundu kyaffe bwe kiro kitambudde eky'olunaku luno olwaleero tugenda kubeera nga tukoma wano tujja kutandikirawo ekitundu kyaffe ekiddako era nga kyekigenda okusembayo ekya musajja mukulu Mujjumba ku kitundu ekiddako agenda kubeera nga atutemeratemeramuko ku nsonga agenda atutemeratemeramuko ku nsonga ya Dr. Andrew Lutakome Kayira bonga abantu aba bulijjo baamulabanga batya kubanga kusinziira ku bannaffe aba NRA bagamba nti yalinga omusajja omutabuzi Dr. Andrew Lutakome Kayira wabula ye Mujjumba baamulaba atya Dr. Andrew Lutakome Kayira nga bba abantu kujjukiza nti teweerabira okubeera nga nate otuwagira
kubanga tukole ebintu ebitali bimu, t-shirts tuzibrandinga, tutekako brandi ya fe, nkofira, bottles, sako n'ebirala. Just kutuwagira buwagizi okubeeranga nate tuwongera okukola emboozi zino. Nkwagala nnyo, natebeera bulungi.